Amateeka n'eddembe ly'obuntu mu ggwanga mu kiseera kino, nga njuliza ebintu ebigenda mu maaso, ebikwatagana ku nsonga eyo, era nga abateesa abamu namaze dda okubafuna wano, bamaze dda okubukaala muzaamugula. Naye okujjukizaako, Lord Mayor wa Kampala eyali Sir Erias Lukwago azzeemu aweerezeddwa mu kkooti enkulu atandika okwerennemba n'emisango gy'okusirikira obumenyi bw'amateeka bwe yategeerako mbu era tawadde tayeyimiriddwa nga bwe yali asaba. Ndowooza kkooti enkulu mwagenda okusaba omulamuzi bwawabudde asabe okweyimirirwa mu kkooti enkulu okutewa kakalu. Tulinze nate ebyo. Abadde asaba pillow ye bagiganya abamakomera nga bagamba erimu obuuma obukwata amaloboozi, naye yagamba yemuwa emirembe. Asabe gavumenti bamugulire pillow endala oba eno bagyekengedde, kubanga alina okusula obulungi obulamu busobole okubaawo. Byebyo. Sabiiti eri, former Butambala County MP Honorable Muhammad Mwanga Kivumbi yateebwa akakalu ka kooti. Leero enkeera ne baddamu ne bamuyoola ne bamutwala, nakakano tannamanyikako gyali. Era abantu be bali mu kumunoonya n'okuwanjaga bamute. Byonna bigenda maaso mu ggwanga. Kano Dr Kiza Besigye naye gyali mu kkomera, akulunguddeyo ebbanga, asaba okweyimirira, tannakufuna, omusango gwe tegunnatandika olw'ensonga tebannamateeka be ye akalambira bayagala Erias Lukwago ne Martha Karua tabalabako, kubanga bye bayagala bamuwolereze. Naye kooti yamuwadde olukalala lwaba lawyer ba gavumenti, bamugamba alonde mu abo abayinza okumuwolereza ensonga sobole okutambula. Era leero Erias Lukwago ye bamuwadde emisango, bakiyita batya ekyo oba counsel nakimbuulira, nga bawa chronology of events nga bwe zaali, meeting zatuula eno, wamanyako notayogera, kino kyaliwo kino nomanyako notayogera, ne tutambulira awo. Muko era eddembe ly'obuntu, ssentebe w'akakiiko ak'ebyo Uganda Human Rights Commission Maria Wangadya gyebuvuddeko mujjukira yataakaka nagamba akakiiko appointing authority General Museveni akafuula dumping ground, kasukayo bantu banoonya kasente kubaawo kugula ddagala lya kwejjanjaba ebirwadde ebikambwe. Nagamba nawa notice of resignation, ategeeza mukama we nti ngenda kulekulira emirimu gino. Ebyo n'ebirala bingi byetugenda okuba mu tooki nuulire we tuli kaakano. Eddembe ly'obuntu likuumiddwa litya? Enfuga egoberera amateeka gye tuliko. Minisita Balaam ne Nameere nabo bali mu bitundu byenjawulo, bagamba bali mu kuexposinga na kukwata bali banguzi. Abamu bavumiridde enkola yaabwe nga bagamba olumu si nnungi era bisa abantu nga tebanaba kusingisibwa misango. Singa banaaba tebasingisiddwa nga batadde ku kamera obayisa ababbi, binaaba bitya? Nyina Honorable Elias Luyimbazi Nalukoola, mubaka wa Parliament wa Kawempe North mu Kampala wa NUP. Honorable, nkwaniriza nnyo. Nange ndi musanyufu nate okuba wano. Akaseera nno kabadde kawanvu. Kawanvu nnyo. Kawanvu yeemuuko. Oba obadde ontyatyamuuko? Gundi. Nyinza okwogera. Ebikwagaliza basement, nkyakwagala ogira obaawo. Kati akutaddeyo n'owummulamu katono. Kati ondeese nnyini mu kusoomooza nate. Abali eyo mbalamusizzaako. Omanyi nakugamba ebigambo byo gwe mukama waabyo, ebbanga lyomala nga tonnabyogera. Gwe mukama waabyo. Byogere ofuuke muddu. Amiina. Abatulaba mbalamusizzaako nnyo. Mbakubiriza tukole. Abazadde, ebyo byolaba nga owulira omwana wo oyagala abibeere, gwe kennyini sooka obibeere, tobyogera bwogezi. Alabe nga byoli ebyo byoyagala byennyini, abeere. Gwe bibeere. Bw'oba oyagala omwana we asome ebitabo, soma. Funayo akadde otuuleko awo mu ddiiro osome ekitabo. Akulabe. Ogenda kulaba nga omwana we asoma. Naye beera ku TikTok ku makya kawungeezi. Ayi, bw'olaba akazannyo nga n'omwana we ayagala Alaba akazannyo. Abaana bano batukoppako nga bwe tukola, bwe tweyisa. Tebatwala bye tubagamba. Ne bw'ofalaasira otya nga si byokola, nga si byokola, tosobola kubeera. Akisaaniriza Honorable Charles Omushana kawungezi ka leero, kwaniriza. Katonda wamaanyi, Katonda wa kisa. Alright, entebe enkalu ekyali ya Honorable Barnabas Tinkasimire, mubaka wa Parliament yawummula wa Buyaga West. Entebe enkalu ekyali ya Honorable Salim Kisekka, Bukomansimbi North. Honorable Tebannaba Salimu kutuuka. Musanzeko ku Palamenti ne mugamba, gwe sebo weetegeke, weetegeke, baŋŋambe. Ng'ali awo mu kwetoloola. Awo ku madaala. Eddako. Weetegeke kuba ogenda kummendegera oba atidde. Tobanga otiisiza omuteesa wange. Kale kansooke producer atuwe bino, oluvannyuma tujje tutandike. Ffe tulinga nnyonyi, tetulinda.